Deo olwaleero Butenga wano enjega egudde era abatuuze be Butenga tuli mu nnaku abaana babiri bajjiridde mu nnyumba wano e Butenga nga ku kisaawe abaana bano balekeddwa mu nju ku ssaawa ndowooza nga emu zibadde zigenda okuwera emu watuze ne balaba omuliro omukka nga guva mu nnyumba eno waggulu ne bagezaako okujja oguzikiza ne bagenze okuyingira munda ng'abaana babiri bo bamaze okufa na tugenze okulaba ng'omukka gufuluma mu bumooli munna ng'ate yali saasibyewo tugenze okukuba oluggi n'embazi kutuuka ku baana nga baakaze dda naye nga tufunye ekikangabwa ky'amaanyi nnyo omukyala badde agenze kubowa kusunda amazzi abaana balese mu nju ennyumba tetumanyi obuzibu kwe buvudde Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.